Naye Kony singa yo government webe ulira nti eri wiringi eyagala mufuna empa wikiage onwe wan ye asabye omukulu jeno Yoweri Tibuhabura Museveni asobola okubanga amusinkana alabike nti amubuulira olukwe oba strategy gye bayinza okufunamu omukulu Joseph Konyi. Bwe mpita leero nti jangu otubuulire ky'oyagala oba akakyako k'oyagala tukuwe ogenda omuleete bwe bakampa leero just 1 week mba muleese wano live. Oluvannyuma lw'okuba nti ensi yonna oba giyite World Court emwetagira ddala era nga yataddewo omusimbi gwa bukadde butaano obwa ddoola omuntu yenna asobola okuba nga amanyi amayitire ga Joseph Kony. Naye ng'ate fenna twalabako akatambi akamu ng'omukulu Kony avaayo n'agamba nti ebintu ebisinga bye bamuteekako mwattu ye talinaako yadde n'ekimu kye yakola. Kony yavaayo n'agamba nti bavaayo ne bagamba mbu nsala abantu emimwa naye ate ng'otunuulira ebintu ebyo lwaki mba nsala omuntu nga wa Luganda lwaki mba musalako omumwa kiba tekikola. N'avaayo n'agamba nti oyo propaganda era asinga okumutambuza ye jeno Museveni ogezaako okunteekako amatu g'embuzi okundisa engo. Era mu mbeera eyo kyaddaaki waliwo abataddewo omusimbi okubanga bayiga Joseph Kony babenga bamufunza bulungi nnyo. Era nga ono omuvubuka ye ali serious akakasiza eggwanga nti ye yeetagira ddala omusimbi ogwo alabike nti abatwala wa Joseph Kony gyali. Era n'avaayo n'agamba nti ayina we yamukwatira olw'ensonga nti Kony alinga omusiro oba atategeera essaawa zino eyavaako era ye amanyi ki eky'omukolera okuggyako akakwakulizo k'ataddewo kwe kuba nti ayina ky'ayagala okusaba gavumenti emuwe. Taagala mundu taagala ki naye asabye gavumenti emutumire omukungu asobole okuba ng'abaako naye bye yeesabira alabike nti abatwala direct ewa Kony gyali. Era nga omukulu ono alagidde ddala nti tagenda suuka wiki emu nga afunye Joseph Kony ono. Era nga tulinze tulabe wa gye binaggwera. Naye nga ku PROJOURN Media tugamba likinga, commentinga era osubscribinge. Mba muleese wano live tebampa mundu tebampa ki just akukokka kengendo bagambo oba kengendo ogamba omukungu yenna gwe banansindikira bampe wikeji kugambye namufunza dda obwongo waali kati atudde alinga kasiru kati akantu akakagenda okunyambako ogenda omupiikinga omuleeta.